Toli mwavu, mutwe gwe mwavu. Nze innocent gusulwa. Kumine mwana mutano buli nako. Kutoka saa 12. Mwasuze mutya. Keka nyomero tujja kuba tugenderawo. Nga tubebaza okubeera ku Bokede TV. Leero tugenda kwogera ku kibayita goal. Ekiruubirirwa. Ekiruubirirwa. Lwaki okola ekyo ky'okola. Ekyo olina kubeera nakyo. Bw'oba tokirina ogenda kuviiramu awo. Nti ekiruubirirwa kya omupiira ekisinga obukulu kuteeba goolo. Wadde wayinza okubeerawo ebirala eby'okuzannya obulungi, eby'okukola obungodiira, eby'okunyumisa, naye ng'ekigendererwa kuteeba goolo. Kigendererwa ky'obufumbo bingi n'ekimu ku ebyo ebisinga obukulu mwana, kuzaala mwana. Kigendererwa kya bizinensi ekisinga obukulu magoba. Kigendererwa kya student omuyizi asoma ku ssomero ekisinga obukulu kuyiga abasomesa bye bamusomeseza abiyite agenda akole ebintu ebirala mu nsi. Buli kintu kiyina ekiruubirirwa, kiyina ekigendererwa. Ekigendererwa kyo kyeki oba otambula butambuzi. Ekiruubirirwa buli muntu yenna akola ekintu, abasayansi baba n'ekiruubirirwa kye baagala okutuukako. Nze nyina ekiruubirirwa lwaki nkola programu eyo, nawe yina ekiruubirirwa lwakyo ogiraba, lwaki ompuliriza. Buli muntu yenna mu business, mu by'ekikugu, mu byaki, buli omu ayina ekiruubirirwa. Ekiruubirirwa kyeki? Ekiruubirirwa kyekyo ky'oyagala okutuukako ng'otambudde akagendo. Tetufaayo kagendo k'otambudde kenkana ki. Tugambe njagala kuzimba nnyumba. Buli wabeera n'ekiruubirirwa okuba ekifaananyi eky'ekiruubirirwa kyo. Ng'oli mu nju yo, landlord takonkona. Ng'oli mu nju yo ne famire yo. Ng'enju bw'oyagala erabike. Oyimiriddeko ku ka balkoni, kawungeezaawo, muli mu sitting room, muli ku dining, muli mu kisenge kyammwe. Ebifaananyi ebyo bikujjira wadde tonatuukayo. Kye tuyite ekiruubirirwa. Kye kikuyamba okola ennyo. Osobola okufuna ebifaananyi eby'amasanyu ebirungi biri by'oyagala ogendako. Kibeera kirooto naye nga okirwanyisa kisobola okuba nga kituukirira. Omuntu yenna atalina kiruubirirwa aba yenkanankana n'oyo ava awaka n'atandika kutambula butambuzi nga tamanyi gy'alaga. Sisuubira nti oli mwabo abava awaka nga tamanyi gy'alaga n'agamba ka ngende ntambule butambuzi ne bw'aba mutembeeyi. Amanya wanayitira ne wanakoma. Buli lwaba tolina kiruubirirwa obeera ng'oyo gwe twogeddeko atambula obutambuzi era tosobola kumanya lugendo ki lw'otambuddeko okusinziira gy'olaga kubanga tolina gy'olaga. Tosobola kumanya oba otuuse oba tonatuuka kubanga tolina gy'olaga. Tosobola kumanya nti obuzaayo katono kubanga tomanyi gy'olaga. Tosobola kumanya nti olugendo lw'ogendako lwetaaga boda, lwetaaga kutambula, lwetaaga meri, lwetaaga train, lwetaaga motoka kubanga tomanyi gy'olaga. Buli lw'oba tolina kiruubirirwa nga tolina goal olabye nnyo era kye kiseera okifune. Ki ekikulu ekyakuleeta mu ekyo ky'olimu? Ki ekikulu ekyagala okutwalamu ekyo ky'oyagala okugendamu? Abantu abatusinga bo kibanguyira kubanga obulamu bumpi. Bafuna bye baagala ne bagenda kubanga bye bajjirira okufuna. Bwamala okukifuna agenda, gwe obeerawo kubanga ne kye wajjirira tokimanyi. Kati omaliriza toyina ky'ofunyeemu. Kikulu nnyo nti kampani balina kye bayita strategic planning. Nti kampani zituuka ne zituula ne batunulira kampani katugambe new vision bajagala ebeera etya mu myaka 5, mu myaka 10. Ne bagamba twagala ebenga ekola kino yeeyongeddeko abantu bwe bati, bakasitoma bwe bati, twagala olupapula lwa new vision nga lufaanana bwe buti, Bokede nga afaanana bw'ati, nga tuzimbye ku ttaka lyaffe n'ebirala. Buli kampani ennene ekikola yeeraba etya mu myaka 5-10. Ekibuuzo kino bakibuuza nnyo n'abantu aba bulijjo ngaffe, batubuuza nnyo n'abalala naawe bakikubuuza, weeraba otya mu myaka 5-10, weeraba ng'oli ludda wa? Oteekwa kubanga okuba ekifaananyi mu myaka 5-10 ojja kuba oli ludda wa? Bw'oba ekyo tokiyina oli mbuzibu kubanga naawe olinga kampani. Kampani ekuba pulaani yaayo myaka 5-10 yeesuubira kubeera wa? Ogenda kaddiira ku mulimu ogwo gw'okola
Bonoba toina goal, toina plan, okuvuddeko di era kicho yagalawo. Ogenda kadira mu echi kintu kyolimu kubanga toina goal yacho. Norwecho, gwengo omuntu oteeka okubeera yo n'emyaka ng'etaano jo planinze okusobola okubanga ogenda maaso. Nkifuna nnyo wano mawulire, bantu bangi bajja baagala okukola mawulire, naye nga ekimuleese kyennyini takimanyi. Waliwo omuvubuka yazze wano, yasoma mawulire mass communication, Makerere University, twayogedde okumala ebbanga, twavuddewo ndoza tutegeeraganye. Twakanyeza naye sirina kwogera linnya lye, naye namusabye nsobola okubanga mbyogerako. Yazze wano emyaka enaasomye amawulire ne kyayagala kyennyini mawulire takimanyi. Ekyo kya bulabe nnyo muganda wange. Kya bulabe nnyo. Nti buli mu kintu kyonna kobenga oyagala kuwasa oteekwa okuba nti nze njagala Jane, oba njagala Monica, oba njagala Diana, oteekwa okuba ng'omanyi ky'oyagala. Ne bw'eribeera ttaka ogamba nti njagala lino, ne bw'ebeera mmere ogamba njagala kulya eno. Obuzibu bujjira luddawa nti buli bw'obanga oyina ky'omanyi. Kubanga batu wayogedde n'omwami ono yangambye nti kyonna ne mugamba nti deda togamba nti kyonna oli wa mawulire wagasoma wekiririzeemu oyina degree yo. N'agamba nti ye njagala kukola mawulire. Okay. Emyaka ena gy'omaze aludde ng'agezaako bamwetolooza bamuzeeno bamuzeeno. Ne mugamba nti amazima gali nti oyinza obutagufuna wano ku New Vision oba oyinza ogufunawo byombi bisoboka. Kinaasinzira ku attitude yo. Oyinza ogufuna leero oyinza ogufuna enkya kinaasinzira kulemerawo kwo. Oba kinaasinzira manyi kigootekamu. Gino emirimu gyaffe bwe gitambula. Kakati oyagala mawulire oyagala wa? Oyagala TV, oyagala radio, oyagala lupapula. Kyonna kinaabeerawo. Ne mugamba kiyinza okubeera ekizibu. Gwe kiki oyagala mu mawulire? Oyagala gasoma, bana basoma mawulire nga bagataliiko nfuufu. Ogaagala ku radio. Oyagala kola bya mizannyo. Oyagala kola byaki? Kiki oyagala? Netufunamu obuzibu. Oluvannyuma kanyisa ne mugamba nti okuggyako nga ombulidde ky'oyagala kiringa okuva wano n'ogenda we batunda tiketi z'ennyonyi n'ogamba mumpeeyo tiketi y'ennyonyi balina okubuuza eraga wa? Kati gwe bw'ogamba nti mumpe yonna gyeraga muganange munaasonyiwa baganange netwateganye sikyogera mu mutima mubi twakanyiza naye n'ogenda osaba tiketi y'ennyonyi n'ogamba nti mumpe tiketi y'ennyonyi baino kubuza wa ogenda mu America, London, ogenda guru, ogenda wa. Nti aanze jenalaga yona jenalaga. Yi, katonda wange. Nti ayo namanyiyo. Eguru nyinayo mwaje naze, embale nyinayo kojja wange, ene kapucholwa nyinayo, emasaka, kati mwe mumpe. Techikola makulu. Twavudde otukanyiza naye era ajja kuba ku myezi ng'ebiri esatu. N'okusinza bwe namutunulidde ajja kusobola. Amawulire agamanyi agaagala. Niye lwakuba nti ebintu waliwo ebimuwugula. Oteekwa okumanya nti bye twakanyiza naye nti oteekwa okuba ng'omanyi nti njagala tugambe bya mizannyo. Okay. Kati bw'ogamba nti njagala bya mizannyo, mu by'emizannyo ababikola baani bosinga okulaba nti bakolera bulungi. Tula wansi beetegereze, demo beetegereze, demo beetegereze. Tandika obasala ensobi. Tandika okufuna naawe ekikyo, wanakikola bw'ati, bw'ati. Kino na kino na kino njabi mukopako bino sijabi mukopako nange nja kujja na kino kakitegeza otandike okuchetekamu emirundi egisinga chance zigenda no yali ready oje kwetwala ku mulimu bakuwero interview ga kumyuke atoga mete bakwagala bela ready nti omuntu abera ready waliwo omwana bamuyita Bruce ya wangula tabire ndiba bali banonya muntu asola kuogerera mpira mu Luganda ompiro gwa wano nti bonawe bajja yi yali ready nga buli muzanya amumanyi buli omwamu kuba budinda ensi egenda noyo ayengeza ensi egenda noyo ali ready webuze kigambo kimu ori ready okubera ready tekitegeza sente nedda abayimbi bano bola baba bayimba abayayimba denyimba za karaoke ezabalala zonna nga yazimalayo nga ino mukisogu nti mukama wanyambiro genda mu studio tandikirawo teri agenda kukwatirako nga Toli ready. Taliyo. Kabe tata wo. Kabe mama wo. Wetaga gwe. Yakutwala mu somero ino komone baluwe nonji. Chetagisa bwetagisa. Omwanguyizeeko. Basobola okuteeka ye baluwa zo nga tebazigoba. Waliwo abantu bangi abagala okuyamba neto yambika.
amazima gali nti omulimu gw'onoonya ogumanyi nga babataddewo 10 awo ne bagamba kale mutandike kubanga twatuuse ekiseera omwami sports n'avaayo n'agamba nti music nengamba ha kati kisho manyi ku music nti music omanyi tubonge kamiliyoni yakubye oluyimba lwasembyeyo okay kati ebintu ebitonotono ne mutwali wa music luliko albumu ki tamanyi yalufulumizawa tamanyi bane abalabali mu luyimba olwo tamanyi kati ye ayagala mulimu teri agenda kuwa mulimu nkulayirira akuwa mulimu kubanga omanyi kyokola bagula kyogenda kola tebaliwo kuyamba abakuwa omulimu ninga mazima genyini gwe kenyini tewefubyeko oteeko kubanga olimu kiti kyebayayanira wasoma siganye ne kasooke dosoma digri yo n'ogifuna obadde okola revisioni obadde ofaayo nti bino bye wasoma ku ssomero mbutuufu nga babikuleetedde obiddamu oyagala kufuuka banka obala ssente mu banka gw'oloza mistakes zo ani agenda okuzigumira mu kifo kya miliyoni emu oyongereko miliyoni oyongereko ziremu omuntu muwe miliyoni 10 atambule ate banka eddemu kufiirwa banka eyagala ali ready wabisoma siganye naye wewaddeyo oyina kaliko oyongeddemu nti wewakuweerawo n'oyakirawo bantu baagala motoka eyaka kirimu gwe gwe weekwasa byonna tebampadde olwokuba ndi munyankole olwokuba ndi muganda olwokuba ndi mugisu olwokuba ndi mukatuliki olwokuba ndi musilaamu weekwasa bwekwasa amazima gali nti wabadde oyitawo gwe weewulira ku mutima wabadde otaddemu ekyo ky'oyagala oyagala kubeera driver n'emotoka wajiiga ekimala ono akutwala n'omwanguyiza bonna tukawali badde agamba nti ha watuleetedde omwana watuleetedde omwana ebintu byonna abikola bulungi toli wakusindiikiriza toli wetuma n'okola emirimu nga bakama abo oli womuntu nga mukama wo talina kuvaawo paka ebintu olyoka obikole ebyo byonna bikukosa biri ku gwe naye gwe weekwasa birala bye weekwasamu nga tugenda okuba nga tusemberera okutunulira ekintu kino nti ekirooto kyoyagala okubeera era ekyo ky'okolerera era abantu be weegomba abo ab'amaanyi bateekamu obudde bwabwe bungi bateekamu obudde bungi y'ensonga lwaki bakusinga oyagala kubeera ki katugezeeko mu myaka 5-10 ki kyoyagala okubeera kutulamu ebintu bino mirundi esatu katugambe amakaago omulimu ne social life kuziikirako banno okwesimbawo embeera gy'obeeramu ne banno kubanga oyina skills oyina abilities oyina talent gy'olina ne ogyeyambisizza otya mu bintu ebyo kubanga byonna byonna bikulu katugambe oyagala ku mulimu oyagala mulimu kiki oyagala okubeera mu myaka 5-10 oyagala kubanga oli bosi bwoba oyagala kubeera bosi kiki oyina okukola oyina kwongerako bitabo oba oyagala bwa bosi kubusabira kwezi empapula ze wayingirirako we tugenda okoma olwaleero tujja kutunya sectioni zonna oyanguirwa otya mu myaka 5-10 okufuna ky'oyagala kubanga oteekwa okubeerawo ne byokola olyoka ofuna ebiri by'oyagala mu myaka 5 eneeyisaayo n'ebyo by'oteekamu amaanyi bye bigenda okutuusa eri obeere wakabi katukome wano leero tujja kutandika enkya tujja kutandikirawo wennyini okola otya okufuna by'oyagala mu myaka 5-10 mbagaliza olunaku olulungi.